abafe amujukira omusajja wa fori bastinge meni bamwade owa secretary mu western region omusajja wa fori Jerome Mugenyi omusajja oyo yakwana omukazi Irene Musimenda owe marara munange no gayo no yali 40 njya kwa bulebya mutuseko lero neka tusoke tukwa story twaji kola neka bawimize kubyaliyo byumdate gira unoji lo dono ngagenda ku social media kuno kutubera amaye kuliko beta ba connector smash ugama mi connector bijibiji connector babera koko ba connecting abanonya na abanonyezebwa ndo za mkatege dawo kati omukulu na agenda anonyerezako asaba connector mugo baita Jackie Kampala amuga Jackie munange njagala kufundira ki sugar mami Jackie amuga majina sugar mami bamuita Irene Musimenta ndi aliwa ali mbarara Irene Musimenta nga yagamba Jackie ndiye mchala mugagga alina sente alina byetagisa but a true story about Irene Musimenta musomesa kusomero lya ntale somero lya lyo mu kwakulu bawo nti balalula ya somera musomesa eyo okusanga na tegeddeko era si yesiye mugagga bawe ye mugagga baba Musimenta mugagga aina NGO jakolamu e South Sudan era tabirabirawo abera nyo busy kati kutagira tegeddeko nti gubadde muze guono road ono omukyala Irene Musimenta okubera nga akwana ono noli agenda akwana abasajja abenjawulo nenge chimba kwanyisa ayagala kubefunza kati mwana tu agenda okwenda kuno kumutu kubanonyeza abasajja agenda agwa ku Jerome owe 40 ziri kilomita 10 munkaga musavo kuve 40 potu okugenda egundi embalala ayababere 40 mumanyiyo itayiba ando banoyite kasese ekimu kubiyo nogukire ewa embalala omukulu ono ngasituka agenda a meeting omukyala appointment ziweddeko kana kuwedde ku kimu kiwedde ekituufu kiti jacket yamti yamupa yamukonekitinga n'omukazi gwe yalakola ki gwe yali anoonya lodi ono ngagenda asituka agenda embalala mukifo kyokkati kambukingeyo lodge wa hotel bagende besanyusize eyo yatuukira mu maka g'omukyala Irene Musimenta gwetwayise mama Bera nga babeera mu maka for days munange tuba tuliyawo ka video wakali ikinga nga nannyini maka ayingiddewo n'effumu liri kazina ng'effumu ero kyakiri mulesezza yalese effumu yagudde ku musajja Jerome ng'ali mu buliri bwe n'abuuza Jerome Mugenyi wekola ki wano Jerome yawoledde watono nnyo okufumitibwa effumu ebu kubindewunyisa nti amidst entalo za Jerome zonna ono omusajja yavudde futi ogenda okwendera maka ga sugar mami ono gye yazigwiriddemu ne bamugirayo effumu omukazi tumulabako wantu wonna mukatambi mpulira taata wawaka ayita Bera have you seen what your mom is doing omusajja ebyasinga omuluma tebyali bingi yagamba omusajja nojja noyendera maka gange in my mosquito net my bed my mattress in my room in my house which I built with my bricks negandaye omusajja byamuluma tebyabadde bingi nyo nebyasinza omuluma my house which I built with my bricks my mosquito net you come and sleep in my mosquito net my blanket my bed sheet you man you're not serious at all seriously ngenda okulira ita Bera amugamba come and see your mother come and see what your mother has done he has brought a man in my bedroom the man is my mosquito net omusajja mbyasinga omuluma kali katimba kansiri akatimba kansiri kamuluma mbojondeta mukatimba kansiri kange naye owa ebizibu kyenebaliza kano kiri kimu nti omusajja ono yakuuma obuntu bulamu n'atafumita Jerome effumu kubanga omusajja we yali Jerome effumu lyali limumaze effumu lyali limumaze Jerome n'abagamba nze mutabani wa mama Zekariyo naye kireze bino obwavu obusukiridde abasajja okwagala ebyamangu kyekisookerako kya byonna obwavu bungi kati buli muntu ayagala alinawo okitegedde omukazi bambi si ye mugagga omukazi abadde musomesa ku ntale just bawe ye mugagga bawe tabeerawo negetegeddeko omusajja ono yatwalibwa ku polisi era niraka vidiyo akala kafulumye nga ndaba owefumu aleese Jerome ewaka bajje bakimira nda pantize n'ebirala ebyasigalawo
bagere bamunane bawagitegedde naye muganda ng'okumanya obwenzi buzibu obwenzi nibo banaamaanyi ate ne bakukwatira mu bwenzi amaanyi gakukwa natulya musajja wange jerome mugenyi ng'amaanyi gamuwedde ate siye mutolo nga yena asooba neng'aki ekiri yatage kiri Kampala Uganda okitegedde era zadde singa saali mu Sudan nandibadde nyumirwa nnyo okubeera muna Uganda neema obusudani bwanzita kale nze basomanwe mubere nnyo okwanga mutugoberera.